Gwe, jangu nkuwe engeri gy'omanyamu kye bakulowooleza ng'oli mu relationship. Olengera nga ogenze ku ssimu y'omuntu gw'ogamba nti gw'oyagala oba akwagala. Bw'ogigenda okugikeberako, just in case ng'oyiseeyiseemu, genda mu contacts za mukwano gwe. Gw'omanyi nti ono kyaliwo enfanfe. Eyo gy'oba okebera. Tozungira wala yonna mbu ate onoonya nnamba z'abakazi, wala onoonya nnamba za buwala, simanyi bwe yakweka. Gende wali gw'omanyi nti ono best friend we. Ye nnamba gy'oba ogendamu. Kebera conversation yaabwe. Beenyumiza buli kimu. Teri kye balekayo. Nze bino byenzunga byenzunze amagalo. Ngenda ngateka ku best friend wa ex wange. Banne ekyali muli tebalina kye beekweka. Yamubuuza best friend yamubuuza, waliwo ansaba ennamba yo ngimuwe ko mukazi wange ex wange ko, nti ansinga obuwanvu kooli ye akusinga obuwanvu ko ono nedda baba nga nsinga obuwanvu ate nga namune ku ssente gimuwe kuono gwennyina naawe okimanyi mumpi ate sagala basajja bampi. Naye nga nze gwolaba omuwala oyo olwanzikiriza kye nasooka okumubuuza kyali nti bebi oli okukenda ekyokubeera nga nze ndi mumpiko ku ggwe naŋŋamba ekyo nno tekimatali nga nze oba onjagala nga nange nkwagala that's all that matters ne mukwano. Kebera conversation ya mukazi wo musajja wo ng'alina ne best friend we oba bakyali be banfanfe omanyi kye bakulowooleza naawe tobeera nga nze.